أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amatenda amajjivu ga Allah subhanahu wa ta'ala era tusaba okusasa n'emirembe kubeereku eryo omubaka ow'ekitiibwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, nkakasa n'enjatula n'olulimi lwange nti tewali yesinzibwa mu butuufu okujjako Allah subhanahu wa ta'ala. Waashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, n'owekitiibwa omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama muddu we era mubaka we. Omusomo gwaffe gwe tukyagenda nagwo mu maaso nga bwe twasoma omulundi oguwedde, twali tulaamira omuntu yenna wasaya litalabat al ilmu, okulaamira eri omuntu anoonya okumanya. أوصي نفسي بها نفسي وإخواني وأسأل الله تعالى أن ينفع بها. نكوتيرا أموي وغانغ نكوتيرا نيو جابا غاندا بانغ جابا نينازي وكبيرانغا أن ينفع بها وأن يرزقنا العلم النافع. الله سبحانه وتعالى أبيرينغا أتوغاسا إيرا أتوغابيري نعلم النافع إيرا تمسوا الله سبحانه وتعالى atuwene okubeera nga tukola emirimu emirungi egitugasa fi dunya wal akhira. Twasoma omulundi ogusoose al hirsu ala talab al ilmi shar'i, okubeera nga omuntu yenna yandirulunkanye nnyo okubeera nga anoonya okumanya okunaamugasa fi dunya wal akhira. Ne tusoma ayati nyingi nga Allah subhanahu wa ta'ala atugamba mu kitabo kya Qur'ani ng'emu ku zo twagamba hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala yabuuza aya eyo nga yali tabuuza nti nno ayagala ansa, wabula ekituufu yali ayagala tuzuukuke. Nga aya eyo twagisoma nga twagyejjukanyako ng'eri mu surati Zumar aya ey'omwenda. Ne tusoma ne hadithi y'omubaka sallallahu alayhi wa sallama, fadilu lalimu ala alabid kafadhilu lkamari asaili nujum. Ne tulaba omugaso gw'omuntu yenna ayina ilmu ayina noreji gwayina ng'owekitiibwa omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama yatukubira ekifaananyi eky'emmunyeenye eky'omwezi n'emmunyeenye, ng'olaba nti omwezi we gubeera gwo gulabika nnyo okusinga emmunyeenye, bimaana gugasa nnyo, gubeera gwa mugaso nnyo okusinga emmunyeenye, era gugasa abantu. Omuntu omumanyi yeegasa ate n'agasa n'abantu abamwetoolodde mu mbeera zonna, mu mbeera ze, mu bikolwa, mu bigambo, mu nneeyisa, mu ndabika. Aba alabikirawo nti omuntu ono muyivu, omuntu ono alina ky'amanyi, si muntu wa bulijjo. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala yaruzukana ilman nafi'a wala amal salih. Eyo hadithi twagisoma omulundi ogwayita. N'olwaleero tugenda kubeera nga twejjukanya nga tugenda mu maaso. Hadithi yetugenda okubeera nga twejjukanyako nga tugenda mu maaso, Sheikh Islam bin Taymiyyah ne Auza'i baayogera ekigambo kino naye nga mu butuufu. Ebigambo bino bya makulu nnyo. Annaasu indana hum ahlu lilm wa man siwaahum falaysu bishayin. Sheikh Auza'i yali agamba nti abantu bonna siwaahum, bonna abantu bonna benkanankana era tebalina kye bali, kujjako abantu bategeera nti no bo bantu. Oyo Sheikh Auza'i be bantu abalina elimu, be bantu abalina knowledgeable, be bantu abali knowledgeable, be bantu eyali ategeeza nti no be bantu
abayitibwa abantu. Nagamba Ibn Taymiyyah rahimahullah agamba hajatun nas ila al-ilm, hajatun nas ila al-ilm shar'i a'dham min hajatihim ila at-ta'ami wa sharab. Nti Sheikhu Islam obwetaavu ku buyivu bonna bwe yali ayina ne knowledge gye yali ayina, yagamba nti obwetaavu omuntu yenna bwayina ery'okubeera ng'afuna knowledge, ery'okubeera ng'afuna ilmu ashar'i, ye knowledge yonna, ilmu ashar'i ye knowledge yonna ebeera ng'egasa egasa nannyiniyo n'egasa n'abantu abamwetoolodde. Obwetaavu omuntu bwayina eri okubeera nga yeetaaga okumanya, yagamba nti businga obwetaavu omuntu bwayina eri emmere n'ebyokunywa. Ate nga abantu tukitwala nti nno omuntu priority number one kulya oba kunywa. Omuntu ayinza okuzibya olunaku nga talidde, omuntu ayinza okubeera awo n'atalya. Era abantu bagamba nti ekibakozesa ne babeera nga banoonya nga bagenda ku makya buli naku bagende nga banoonya essente kubanga bayina okulya. Naye Ibn Taymiyyah ye yagamba nti nno obwetaavu omwana adamu bwayina ery'okubeera ng'abeera ne knowledge businga obwetaavu bwe yeetaaga okubeera ng'anoonya okubeera ng'afuna ekyokulya oba ekyokunywa. Olaba nti waliwo sheikhe omumanyi gwe neerabidde oba Ibn Baz. Ibn Baz olunaku lumu baali bali muhalaka nga bali mu kusoma, naye ng'enjala emulumye nnyo nnyo nnyo, ng'emulumye nga bw'onoogamba nti sheikha abadde asomesa n'emyaka gyali gigenze. Naye ne bamulaba nga anafuye ne bagamba nti ka bamuleetera ebyokulya, ne bagenda ne baleeta ebyokunywa, bw'onoogamba banaleeta juice, ne baleeta emmere, ne baleeta fruits ng'ebyokulya birungi ng'era abaleetera omuntu omumanyi. Naye bwe baabituusa awo ne balaba nga sheikha ali n'alyako kati ne bagamba yi sheikha ate tumuleetedde, abadde ali bubi ng'enjala emuluma, naye ate bwe tumuleetedde tulabye ng'aliddeko katono, oba bibadde bitya oba tebiwoomye? Sheikha n'abagamba nti atidde okuba nti nno bw'anaalya nakkuta ennyo tajja kusobola kuyimuka kusaala sunna, tajja kusobola kusaala layiri. Naye nga mu buntu mu mbeera ez'omuntu eza bulijjo mu nekya y'omuntu yandigambye ha ebyo ebyokulya nze sikola ki esibireka. Naye ng'olaba teyaleka kugambako mbu nno alekeraawo okusomesa abantu kubanga enjala emuluma, wabula ye yalaba nga priority number one kusomesa bantu. Kati n'olwekyo bw'olaba ayati nnyingi Allah subhanahu wataala nga ayogera ku bantu abamanyi n'abantu abatamanyi, olabira ddala nga omuntu yandibadde asinga kubeera ng'afaayo okubeera nga akola ki ng'anoonya okumanya. Yagamba waliwo hadithi emu omubaka sallallahu alaihi wasallama bwe yagamba nti adduniya mal'una wama fiha, yali agamba nti nno edduniya ensi eno ebintu byonna ebirimu bikolomeddwa bikolimire n'ebintu byonna ebirimu. Naye yali tategeeza biki, yali tategeeza nti ebisolo babikolomidde, nti emiti bagikolomidde, ebiwuka babikolomidde n'ebirala wama ila dhalika, nti ebyo byonna babikolomidde. Yali si bye yategeeza, wabula yali ategeeza nti ebintu adduniya mal'una wama fiha, nti ebintu byonna ebiri mu nsi bikolimire. Naye yali ategeezaamu abantu ababeera ku nsi kuno nga tebakola ki, nga tebanoonya kumanya. N'olwekyo waliwo mu aya mu Qur'an mu surati ndowooza surat an'am, Allah bwe yagamba nti nno bal hum adallu, we yali ayogera nti nno abantu balya ebisolo birya binywa, n'agamba naye omuntu atasomye, omuntu atalina knowledge, atalina kyamanyi ku busiraamu, asinga ebisolo bimusinga okubeera nga kikubanga ekisolo ky'obwetaavu bwakyo kulya na kunywa. Era olaba nti byo tebirina nnyo bwetaavu busukkaka okusinziira ku knowledge gye tumanyi. Naye omuntu ye era olaba n'obwetaavu waabwo
oboku gama anti no bwino obwagazi it is once in a while olabanga bagamba mbuno kale ngabono wa example yembwa mbwembwa zirunduze kitegeza kati awo zifunye obwagazi ebyabo bibeera season tebibeeranga byabantu naye omwana adamu obwetaavu bwayina okubeeranga anoonya ilmu ng'anoonya knowledge businga obwetaavu bwe yandibadde nabwo mu kunoonya okunoonya sente okunoonya abakazi okunoonya abaami abantu bateekamu kaweefube mungi mu kunoonya ebintu ebyo byonna bye twogeddeko gamanga okunoonya sente kati ennaku zino waliwo ebintu by'abantu ogenda ebweru osanga abantu ng'atunda ebintu by'ayina mu maka TV, fridge n'ebirala eby'obugagga ng'amataka ng'ente zaabwe ne babitunda baweeyo abaana baabwe bagende bakole ki bagende banoonye sente bawangaale ekitali kibi naye omulala n'omusanga nga ava mu nsi eno agenda mu ndala agenda kunoonya mukyala oba omulala ava mu nsi eno agenda kunoonya mwami nti nagwe mbadde ndeeti nga kati namufunye gwe ngenda okunoonya nga ajja kunoonya sente ateekemu byonna by'ayagala obudde kaweefube yenna gw'ateekako bannange munsondereko kubanga ngenda kuwasa bannange munyambeko noonya tiketi genda kukola ki ngenda kunoonya mirimu kaweefube oyo yenna gwe bateekamu senga abantu baali bamanyi obwetaavu bwe beetaaga ku ddiini bandibadde nga kaweefube oyo gwe bateeka mu kunoonya abakyala okunoonya abaami okunoonya sente bandibadde nga bamuteeka nnyo okunoonya ilmu shar'i okunoonya okumanya okubagasa fi dduniya wal akhira bwe ŋŋamba okunoonya okumanya sitegeeza ilmu shar'i yokka wabula waliwo ne ulumu zino endala nga bw'ogamba ilmu tibbi emedicine omuntu okubeera ng'afuuka dokita okubeera ng'afuuka enginiya okubeera ng'afuuka ticha ezo zonna knowledge n'obeera ng'okikola ala ilmi n'obeera ng'okikola nga olina ky'omanyi ky'ova olaba nti osanga amalwaliro agamu oba clinics ezimu mashallah allah abasaasire abasiime nga olw'okuba nti alinako ku ilmu gy'amanyi ku knowledge gy'amanyi omusanga era ng'agikozesezaayo mweyo clinic atya asobola okubeera n'agamba mbuno ataddewo donation ataddewo akabox ka donation abantu bayamba ne baleeta bano abazze okuyamba balinawo ku busente ne bayamba abantu abeetaavu ababazze oba abakyala abazze kuzaala nga tebalina ngoye bajjamu aka kabokisi ne babagulire obuyambi n'osanga abalala nga ku clinics zaabwe bataddewo ebifo ebisaalirwamu ne babeera ng'era baganyulwa fi dduniya wal akhira kati baddira erimu eri ne babeera nga basobola n'okubeera nga bakolayo lilla nga bayambayo abantu ne baba sensitizinga ku bintu eby'enjawulo oba ne babakolayo swadakati olw'okuba baba bamanyi nti nno knowledge eyamba fi dduniya wal akhira kaakati obwetaavu nga bwe tubulabye nti nno bw'olaba nti weetaaga nnyo okulya n'okunywa era omuntu bwagamba nti no bamusi omuntu ali mu kkomera omuntu basiiba njala bannange tuyambe bano olaba obwetaavu obwo obubaawo nti ddala mu butuufu omuntu yeetaaga okulya naye kaakati Ibn Taymiyyah ye agambye nti omuntu obwetaavu bwe yeetaaga okubeera ng'anoonya okumanya businga obwetaavu weetaaga okubeera ng'onoonya ebyokulya oba ebyokunywa n'olwekyo kiba kitulaga obukulu bwa ilimu obwa knowledge al ilmu kabula al amal okunoonya okumanya ku buli nsonga yonna nga tunaba kutandika gikola tusaba allah subhanahu wataala atwongere okumanya kyova olaba ne mu adhikaari zaffe ez'okumakya tusoma rabbi zidni ilman warzukni fahma allahuma inni asaluka ilman naafia wa rizkan tayiba wa amalan mutakabbala allahuma inni asaluka ilman naafia wa rizkan tayiba wa amalan mutakabbala rabbi zidni ilman warzukni fahma eyo edduwa eyo dhikiri tugisoma buli ki ilma yagamba amu ilma ayati ilmu ilmu yonna gy'oyagala yonna kasiteebeera nga mu feed kasiteebeera ng'egasa beera ng'okola teyagirawo teyagiqayadana
teyagiteeka n'agamba mbuno eri mweno yokka eki wabula yagamba ama eri amu ebuna ulumu zonna ez'omugaso ezitugasa okubeera nga tubeerawo oba erimu nafsi oba erimu tibbi oba erimu tekinologiya yonna yonna knowledge yonna gy'oba ofunye ng'ekuyamba ku dduniya ne ku akhera n'olwekyo ate bw'obeera ng'ogigasemu okubeera nga onoonya butya Allah subhanahu wata'ala kyekibeera nga kisinga wa ahlu lilmu humu lqaimuuna biamuri llahi hatta taquuma saa ibunu taimiya rahimahullah agenda maaso n'atugamba ahlu lilmu abantu abali knowledgeable humu lqaimuuna biamuri llahi ta'ala be basinga okubeera nga bateeka amateeka ga Allah subhanahu wata'ala hatta taquuma saa abantu abalina ilimu abantu abalina knowledge be basinga okubeera nga bateeka amateeka ga Allah mu nkola paka yaumul kiyama hadithi eyo eri mu Bukhari ne mu Muslim hadithi endala ombaka hadithi endala Thawbani yagamba nti anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yagamba la tazalu ta'ifatun min ummati dhahirina ala alhaq la yadhurruhum man hadharahum hatta ya'tiya amrullahi wa hum kadhalik. Thawban yagamba nti ombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yagamba la tazalu ta'ifatu min ummati dhahirina ala alhaq la yadhurruhum man hadharahum hatta ya'tiya amrullahi. Abantu abasinga okubeera nga balemera ku mazima kibuyagane bwabazze okutiisatiisibwa kyonna kyonna ne bwe kiba kizze nga bamanyi nga balina ilmu bo basigala nga balemerawo basigala nga balemerako nga bageekwatako amazima paka yaumul qiyama qa'imatu ala amrillah basigala nga beekutte ku mateeka ga Allah subhanahu wata'ala bakisobola olw'okuba nti no baba balina kye bamanyi nti nno bwe banaaba baganywereddeko ne basinkana nago ewa Allah subhanahu wata'ala bajja kubeera nga bafuna obulamu obw'okwesiima olubeerera n'olubeerera. Hadithi endala omubaka yatugamba sallallahu alayhi wasallama annahu fi akhiri zaman yarfau alilmu wa yukthiru aljahalu wa rafuu alilmu bimauti khalfihim. Bukhari ne Muslim حديث باكو ابن عمر رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال حديثينو تجسوما اميروندي مينجي نيو نينغو امباكو وشتي ومحمد صلى الله عليه وسلم يغامبا ان الله لا يقبل العلم الله سبحانه وتعالى انت ان الله لا يقبل العلم الله تجاو علم نجاو بجانغا بوغاما تجاو توحيدي ازيو اجاو تاريه اجيجاو نمبيرانغا تجاري ومو ساتوريشن wabula yantazihuhu inna allaha la yakbilu lilma intizaa binazatin min annas. Allah tajjaawo bujja n'agamba nti nno kati qurani njijjeewo tekyaliwo bahadithi tezikyaliwo nedda walakin yakbilu lilma bikabuli lulama ilimu evaawo lwakuvaawo kw'abamanyi hatta idha lam yabuka alimun ittakhadha annasu ruasa juhalan bwe babanga abamanyi bamaze okufa abantu beefunirayo abantu abakulembeze baabwe nga tebalina kye bamanyi ku ddiini fasuilu faaftu ne babeera nga bababuuza ne babeera nga balamula nga be balamula nga balamula bighayri ilmi fadallu wa adallu nga balamula bababuuza ku nsonga yonna nga tebalina erimu olw'okuba be bakulembeze ne babuuza ne babula bo bennyini ne babeera nga bali mu bubuze ate nabo ne bakola ki ne babula kati ate nga wali emabega twagamba nti no al ulamau warathatu l ambiyau nti abamanyi bebasika babannabbi kati buli bwolabanga olina omumanyi yenna ali mu maaso go tusaba Allah subhanahu wata'ala atufuule abamanyi abamanyi buli wolaba omumanyi yenna ng'afudde oba buli wolaba omumanyi yenna ng'alina waali mu kifo ky'abaalimu aba ali mu kifo mu ddaraja yaba anbiya kati kyabulabe nnyo okubeera nga obeera tolina kyomanyi ne bakubuuza ku nsonga yonna
n'obeera ng'ogiddamu bighayri ilmi, nga toyina ky'omanyi, toyina bujulizi kuva mu kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala oba mina sunna, nga toyina bujulizi nti embeera eyo omubaka sallallahu alaihi wasallam yagikola bw'ati oba Allah subhanahu wa ta'ala yajogerako bw'ati. Bw'obeera nga bakubuuzizza ku nsonga yonna nga togimanyi, kya buzira nnyo okugamba nti nno kiki sikimanyi. Kye kikusingira obulungi okusinga lw'onaapalapalanya n'oddamu n'owa ansa etali ntuufu, n'obuza n'obula ati n'abalala nabo ne babuza nga bagamba nti nno so and so yatugamba bw'ati. Hadhihi lhal yakun taallumu lilmi wa taalimuhu aujaba wa aukada waliyalama anna nnas anna ra'asu lilmi kulliha kitabu llahi alkarim. Nti embeera ey'okubeera nga tusoma ilmu ne tugenda ne tula mu klasi ne tusoma ate ne tugiyigiriza kya bwatteeka, nga bw'olaba omubaka bwe yatugamba mu hadithi emu sallallahu alaihi wasallam nti twalabu lilmu faridatun ala kulli muslimin wa muslima, okunoonya okumanya kya bwatteeka eri ku buli mukyala ne ku musiraamu omwami ne ku musiraamu omukyala, kya bwatteeka okubeera ng'onoonya ilmu kubanga buli muntu yenna anoonya ilmu kukola mirimu gye gy'agenda nagye wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ky'ova olaba ffe mu busiraamu tetuyinaayo betugamba nti nno abo bakabona abo bafaaza batutuukire ewa Katonda, twetuukira katubeere nga tulina imaamu, katubeere nga tulina mufti, katubeere nga tulina haaji, katubeere nga tuli Makka, twetuukira buli muntu mwetaavu wakubeera ng'akola emirimu gy'egyo ng'agikola nga ye yennyini nga ye yekka, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubeera nga abuuza ggwe. Waliyalamu anna ra'asa al-ulum kulliha huwa kitabu llahi karim, tukitegeere bulungi nti nno ilimu enkulu esinga gye tusinga okubeera nga twetaaga ffenna tusaba Allah subhanahu wa ta'ala agituyigirize ffenna, ilimu gye tusinga okwetaaga ffenna huwa kitabu llahi lkarim, twetaaga okubeera nga tuyiga okusoma Quran. Ne bw'obeera nga oyiga kusoma yasarna n'otandikira ku alfu ba'u, naye nga ogezaako okubeera ng'oyiga ilimu eyo ey'okubeera ng'oyiga ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala, obulungi obugirimu la tu'addu wala tuhsa. Bw'obeera ng'otegedde ku bulungi obuli mu kusoma Quran tosobola kubeera ng'okoowa okubeera nga ogenda mu maaso n'okunoonya. Ate teweewabudde kugamba nti nno nze Quran njagiyigira mwezi gumu, Quran njagiyigira mwaka gumu. Obuwangaazi bwoba obusigazzaayo ku nsi, bw'oba obusigaddeyo nga oli mu kunoonya kuyiga kitabo kya Allah, falhamdulillah, ki ekisinga ekyo? Beera ng'owaayo obudde bwo, obuwangaazi bwo, ebiseera byo, essaawa, essente, obulamu bwo bwonna obeere nga at least olina akaweefube gw'owetadduka okubeera nti oyiga ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala. Kubanga omubaka yatugamba mu hadithi emu, man salaka tariqa yaltamisu fihi ilma sahala llahu tariqa ila aljanna. Bw'obeera nga gwe obuwangaazi bwo obutaddemu kubeera ng'ogenda kunoonya bigambo bya Allah, ogenda kubeera nga bakuyigiriza okusoma alfu ng'oli myaka ataano, ng'ate after myaka ataano oba nsanvu oba kinaana ogenda mu kabbuli, naye n'ofa ng'oli mu kuyiga ya sarna, loosa eriri ddala gy'oba okoze. Nyiikira nnyo obeere ng'okiremerako ng'okisabira ne Allah subhanahu wa ta'ala akikuwe, olw'okuba nti oli mu kkubo Allah oli mugamba nti nali nti nno Allah wanzijuliridde bwe nategeera obulungi bw'okusoma Qur'ani we natandikira, ne nfuna omuwalimu ne mbeera nga natandika okusoma alfu. Nga tuyimiriddeko awo waliwo omwami aliko ekyokuyiga, omwami yali mutunzi wa kyalaani, naye omwami we yategeera, mwami wa myaka nga 5 plus, yategeera obulungi bw'okusoma Qur'ani natandika okubeera ng'asoma Qur'ani ng'ali ku kyalaani kye. N'atandika okusoma yasaruna, yali teyasoma Qur'ani mu buto, n'atandika okusoma yasaruna
najimalako nasoma juzu amma najimalako nasoma tilawa yonna Qur'an yonna najisoma tilawa tan kuchalani choko ngavao na agenda nasoma Qur'an na amala na akomao na atunga na ye omwami yamalako Qur'an najigo jisoma tilawa najikwata ne mutwe na mateka gayo gonna nabikwata ne mutwe na Allah na mujulula nga Qur'an yakola ki naye kawefubeyo walladhi yaqra al-Qur'an wa yata'ta tino muntu asoma Qur'an nga nanagira falahu ajrani umbaka yatugamba ine mpera biri ate noli asoma Qur'an falahu ajr wa ajl omuntu asoma Qur'an wa huwa mahirun bihi asoma Qur'an nga naye nga kugamba yangu irizanga mkenkufu muyo mu alf munyukutemu afuna mu empera 10 kati atono ali mukutawana ali mukubona abona Allah tusasira tuigirize ekitabo kye ali mukubona abona nga ayiga okusoma Qur'an falahu ajran bimana yafuna wabiri kati okubeeranga obuwangaazi bw'obwoyina embizo zoyina obulamu bwo bwoyina obudde bwo bwoyina essimu eyo gyoyina ng'ogiwaddeyo mu kubeera nti ebyo byonna byoyina amagezi g'okyayina n'obulamu bwoyina obuwaddeyo bukubeera nti ggwe ebirala byonna obitadde wali n'osalawo okubeera ng'oyiga kitabu kya Qur'an kiki ekisinga ekyo ne Allah olimugamba n'omusinkana nakyo n'omugamba nti ya Allah byonna byaganye sente tuziraba tezikyawera ebintu ebirala byonna khasartu dunya wal akhira byonna olabanga byakufaafaganira naye ggwe bw'obeera ng'owaddeyo obudde bwo nga obuwaddeyo mukusoma kitabo kya Allah subhanallah simanyi kisinga ekyo n'olwekyo nsaba Allah subhanahu wataala fenna tuyambeko atuyigiriza okusoma ekitabo kya Allah nga tukisoma kama anzalahu obudde bwe tuyina obuwangaazi bwaffe bwe tuyina tugezeeko okuimpruvinga okubeera nga Allah tuli mugamba nti ya Allah obuwangaazi bwatulekera ng'abalala bonna obajjudde obajjuludde betwagezaako okubeera nga tunoonya okubeera nga tuyiga okusoma ekitabu kya Qur'an era wano wetwali tutuuse we watujjululira Allah tusonyiwe ekyo kiba kitegeerekeka obuwangaazi bwo buba buyina amakulu bw'obadde nabo kuno ku nsi n'olwekyo nkubiriza omwoyo gwange n'ogwammwe tubeere nga tufaayo okubeera nga tunoonya wonna ni muntu yenna asala amagezi w'asobola okubeera waliwo online Qur'an waliwo kubasomesa abantu Qur'an ku Zoom ku online bashiyuhu kwe bali bangi nnyo abasomesa ku Facebook ku YouTube abasomesa Qur'an obeere ng'osala nga byosala bituufu obeere ng'osoma ng'osoma aya ng'osobola okumanya aya weeri ng'osobola okumanya kyetegeeza kiba kya bbeeyi nagamba nti nno kubanga olumu zonna bw'oba onoonya erimu yonna eri mu Qur'an fanaharusu ala hifuzihi era tulunkane nnyo okubeera nga nkutira omwoyo gwange n'ogwammwe tubeere nga twekubiriza okubeera nga tukwata ekitabo Qur'an era n'okukitegeera era n'okukyekenneenya wala amal bihi n'okubeera nga tusaba Allah subhanahu wataala bye tuba tutegedde mu kyo amakulu gaakyo atuba okubeera nga tubikolerako wakadhalika taallumu sunnati annabiyi sallallahu alaihi wasallama era tubeere nga tululunkana n'okumanya ahadithi z'oweekitiibwa omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallama awo obulamu bwaffe bule bujja kuba bwe tusigazzaayo bule bujja okuba nga bulina amakulu agategeerekeka bw'obeera ng'obulamu bwo bw'osigaddeyo ku nsi ng'obuinvestinzeemu akhira kubanga tetuyina solution tetuyina way out whether we like it or not tugenda maaso ga Allah naye tugendayo naki tugendayo n'ebigambo bye batutegedde nga tubadde tubizanyirako oba tugendayo maaso ga Allah ne bye tutegedde nga tukola ki nga tubikolerako waliyakun ahaduna lil'ilmi min أهله وهم السلف الصالحون والأئمة المهديون حتى لا نفع في الفتاوى المضلة والأهواء المهلكة توتنا بانغا تفدى يوكو بينانغا
tunoonya okumanya kijja kubeera nga kituyambako okubeera nga tusobola okwawula nga bwe mulaba nti ebintu bingi nnyo ebitambula ku social media, ku mikutu egy'enjawulo, ku bantu walimu abashea. Kati omuntu atalina knowledge ntuufu ng'agijja ku bantu abatuufu ajja kubeera nga kubanga akhiru zamani wagenda kubeerawo nga bwe twagambye abantu abali awo nga tebamanyi nga be bakulembeze nga tebe baliwo nga batubuza tusaba Allah abatutaase atuwe okunoonya okumanya ku bantu abatuufu ddala abali ku nkola entuufu si buli ky'olabye nti nno buli gw'owulidde buli ky'olabye ku social media okola ki okigoberera nti nno ye sheikh wo social media tabeerako tabeera sheikh wo wabula funayo abantu abali specific nga bo kakasa nti nno nti baina ilmu tebajja kukubuza bajja kukugamba ekituufu kyona osobola okugenda nakyo maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala hatta muhadithi emu ombaka yatugamba nti nno taraktu fikum amuraini intamasaktum bihima lan tadurru waliwo muhadithi emu ombaka we yatugamba sallallahu alaihi wasallam nga ayogera ku kitabu Qur'an kyembagambye nti yesoosi ya knowledge eya buli knowledge yonna gy'oba olowoozezzaako we yagamba nti nno mbaka yatugamba sallallahu alaihi wasallam mu kutuba ye esembayo ng'atusiibula yatugamba atulekedde ebintu bibiri taraktu fikum amrain mbalekedde ebintu bibiri nga ekimu ku byo ye Qur'an ekyokubiri ze ahadithi ze ez'oweekitiibwa mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ze yatugamba nti intamasaktu bihima bw'obeera weekutte ku kitabu Qur'an ng'okimanyi okisoma ng'omanyi n'amakulu gaakyo n'okikolerako n'okikolerako tosobola kubula n'agamba n'ebigambo by'omubaka ow'ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunnati ne ahadithi ze singa tubeera nga tuzeekutteko era tetusobola kukola ki tetusobola kubula bwe tubanga tubitegedde mbeebaza okubeera nga mufaayo ne mbeera nga mufuna obudde okubeera nga mwejjukanya kyekyebbeeyi kyetuyina kyekyebbeeyi kyetulina okubeera nga twejjukanya n'eddiini yaffe okulamira okulala addaawatu ilallahi okubeera nga bw'oba omaze okufuna knowledge ng'oyize Qur'an ng'osomye ahadith nga okubeera nga okola ddaawa nga oyita abantu ne babeera nga bajja eri kw'ekyo ky'oyize ky'osomye kubanga Allah yatugamba mu Qur'an mu surat Fussilat الله يا جامع أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرتي أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين آية يو من سورة يوسف الله يرانا جامع من قرآن يندر ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين الله سبحانه وتعالى bwe yali ayogera mu Qur'an yagamba yali agamba ow'ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga amugamba nti nno qul hathihi sabili nti gwe ow'ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagambe nti nno eno embeera eno ensonga y'okubeera nga mpita abantu ne bajja mu ki nkola yange ey'okubeera nga mpita abantu ne bakolako ddaawa ne bajja mu ddiini yange nkola yange naye ekyawukanako nange adiu ilallah nze bwe mba mmaze okufuna knowledge adiu ilallah mpita abantu ne bajja gye bakola ki gyeri mbalaga ekyokukola ala basiratin nga nina knowledge mbayita bajje bakole ku kintu kye nninako obukakafu kye nneekakasa nti kituufu kye nneekakasa nti Allah subhanahu wataala waati waakyagala nti n'oweekitiibwa omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama bwati we yakiyigiriza أنا ومن اتبعني زوجتي ومحمد صلى الله عليه وسلم ومن تبعني نابو أبا ماني أبانا أبا بسومي مكسومو كتوفو نما بيرانغا باكو تكوبو ليانغي تتوفنا مومو آيهيو تتشري تتوى غامي تبو مالو كفونا علمو مو مالو كفونا نوريج بيرانغو غاسا أبانتو أبا كولاتي أبا كويتولو دي مو بيرازو زننا olaba nti ow'ekitiibwa
محمد صلى الله عليه وسلم ولو باوزا عائشة رضي الله عنه عنها ناقام أنت خلقه أنت إمبرا زوجتي محمد صلى الله عليه وسلم زالي زبون القرآن فكاتي قوينا النورج قوينا كمانيا كنا قوينا إمبسا زو إمبرا زو إنيسا يو إنجوغيرا يو دارا ريفريكتينج قواتا غانا نبي واسوما bimaana omuntu aina knowledge akola dawa mu mbeera ze zonna omuntu aina ilmu akola dawa mu mbeera ze zonna era waliwo lwoyinza okubeera awo ng'oli mu bantu for example oyinza okuba ng'oli musajja mashallah nga olabika ekifaananyi kya busiraamu oyambadde enkofiira oyambadde kanzu oyina ekirevu omuntu nga muliwo abantu bangi naye omuntu asobola okujja awo mu ggwe nakugamba anti for example nakugamba shey oba musilamu oba haji munange nyamba mbadde nina jendagana ye transport yakoze eki transport yampeddeko olwokuba nti aine ensuubira aine ekifaananyi kyakulabamu ekyabantu bamanyi ababeera mu kifaananyi ekyo akusuubira okubeera nga reaction yo egenda kubeera yanjawulo ojja muyamba n'ekyoba oyina oba ojja mufunira amagezi gonna agakola ki agamuyamba n'olwekyo omuntu yenna alina kyamanyi waliwo omwami gwe mmanyi Allah amusaasire naffe atusaasire akituwe bw'abeera mu mbeera zonna oba yakukyankalana oba yasanyuwa oba yaki nga bwe mumanyi embeera zaffe ez'abantu agenda yeebuuza nembeera yonna situation yonna neebeerawo yeebuuza nti senga owa ekitiibwa omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabadde mu situation eno gye ndimu yandi reactinza atya oba omuntu amuyombeseza ayombye ne mukyala we oba ayombye n'abantu ku mirimu ekibuuzo ekisooka challenge zonna z'aba afunye yagamba nti asooka kwebuuza nti senga omubaka senga prophet sallallahu alaihi wasallam yabadde mu situation eno gye ndimu yandikoza atya therefore kimuyamba okubeera nga akakkana n'abeera nga afuna empeera n'abeera nga yeeteeka mulevo mukifaana kyawakitiibwa mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'abeera nga oba oliawo bye yandikosezza tabikosa oba oliawo n'asobola okubeera nga agezaako okubeera nga ajjayo ekifaananyi kyabantu bakola ki ky'omuntu gwafaananyi kati naawe omuntu yenna nga daai bw'obeera nga mu mbeera yonna ng'olina ekifaananyi kyonna ky'olimu ogezaako okubeera nga okifaanana ky'oba olaba nti nno omuntu daai ye abeera adding a value to Islam alina kyayongerako ku busiraamu mu mbeera ze zonna olabye nti n'embeera ze zibeeramu ekyokukola ki ekyokuyiga Allah subhanahu wataala waliwo yagamba nti nno yali abuuza waman ahsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila saaliha wa qaala innani min almusilimin aya eri mufusilat nti Allah ng'abuuza nti waman ahsanu qawla bannanga ani asinga okubeera n'ebigambo ebirungi mimman daa kwabo abantu abakola daawa abantu abakoowoola abantu bajje eryekkubo lye mimman daa wa amila saaliha ate be bakola n'emirimu emirungi qaala innani min almusilimin n'abeera ng'agamba nti nno kiki era be bantu be bamu abakola ki ababeera nga be bantu abasiraamu waliwo hadithi egamba hadithi yombaka egamba sallallahu alaihi wasallama ngombaka yali agamba li ali an yahdiya allahu bika rajulan wahida khairu laka min khumuri ni'am yamugamba nti yali amulaga obukulu bwa dawa owekitiibwa ombaka muhammad sallallahu alaihi wasallama yali agamba ali sahaba we yali amugamba ali radiyallahu anhu yamugamba nti ali tofa ku bungi bw'abantu nti no nkowodde abantu bangi naye abantu namugamba just Allah okuluŋŋamizaayo buluŋŋamya li an yahdiya allahu bika rajulan wahida khairu laka min khumari ni'am ku kiseera ekyo eŋŋamiya
ngamia myufu zalinga za bei nyo gamba anga kati wano wono chiteka ku oba motoka chasingo kubere ye bei oba V8 oba kuruga oba bichisizimanyi simanyi nyo bya motoka ngagamba nti Allah kulu ngamizayo just omuntu omuna abeeranga alungamye imalwa mbeerazo oba silamuse oba chusizza an yahdiyaka noberanga omuntu alungamye nga Allah amwesizza kugwe kitwale nti kikusingira emmotoka eyebbeeyi gyomanyi eri ku nsi kuno nti emmotoka esinga ebbeeyi oba ekintu kyonna ekyebbeeyi kyomanyi kikusingira omuntu okulungamizayo Allah omuntu omu bwati nga Allah amuyisiriza ku ggwe kiri kyetugambye nti embeera z'omuntu alina kyamanyi abeera ddaayi akola ddaawa ne mu mbeera ze ne mu bikolwa bye ne mu njogera ze ne mu nneeyisa mu mbeera zo zonna mu nsuubula ye mu njogera ye mu maka ge eri famire ye embeera ze ziba za njawulo nnyo olw'okubanga aba anoonyaamu ibtigaa amarulaati rabbi abeera alina kyamanyi nti nno era abeera nga mugaidinga abeera amanyi nti bwe nkola kino nfuna kino bwe nkola kino Allah ajja kunyigira wano sijja kubeera wano kambeerewo kyova olaba nti nno wano mbaka yagamba Ali radiyallahu anhu n'amugamba nti nno an yahdiyaka Allahu Allah okulungamizaayo omuntu omu ng'ayitidde ku ggwe kikusingira mu njogera ya leero nga bw'onoogamba nti no ba V8 oba bikyeze emmotoka ez'ebbeeyi kikusingira okubanga kyofunye addaawatu ila llahi wazifatu l anbiya okubeeranga omulimu okubeeranga abantu bakoowoola abantu okujja eri Allah subhanahu wataala nga ne bannabbi bonna ba Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba Isa alaihi salatu wassalam bonna ba profeti balowoozeeko nga gwe gwali omulimu gwabwe omukulu nga naawe Allah gwakutaddemu nga kuwadde n'ofunayo erimu ate n'obeera nga ogasa nayo ate era n'obeera nga okoowoola abantu okubeera nga gye bali obeera oli mu kifo ky'abaani ky'ababaka abaakulembera abaatusooka wasalawaatu llahi wasalaamu alaihim walmaqsuudu biha addaawatu nnaasi ila lislaam biqawlin walamal ekitegeeza mukola ddaawa okubeera nga okikola n'ebigambo n'ebikolwa tukiraba nti obusiraamu okujja wano mu Uganda tekyali kyakuba nti nno abantu bajja ne bakolanga harakati mu masaajidi ne bakolanga harakati mu bifo eby'enjawulo wabula kyali bakola ddaawa yaabwe nabikolwa ne babeera nga baali bamazima baali batuukiriza kati naawe osobola okufunayoko ebintu by'osoma mu duruusi ez'enjawulo ku mikutu egy'enjawulo ku bantu ab'enjawulo ku bamanyi ab'enjawulo n'ogamba nti nze eddaawa yange egenda kubeera mu kwogera mazima njogera mazima kubanga ndi musiraamu Allah subhanahu wataala akubiriza okwogera amazima Allah subhanahu wataala akubiriza ng'omusiraamu okubeera ng'otuukiriza aufu bila ukud Allah akitukubiri wakala alaihi salatu wassalam wahuwa yukhatibu muadhi bun jabal wakad arusalahu ila ahli lyaman yaduuhum ila llahi taala era owekitiibwa omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam yali abuulirira muadhi bun jabal ng'amutuma e yaman okubeera ng'agenda okukola ddaawa yamugamba innaka taati qauman min ahli lkitaab yamugamba munnange muadhi gy'olaga waliyo abantu ba ahli lkitaab fadiuuhum ila shahadati an la ilaha illa llah beera ng'obayigiriza ng'obagamba nti tewali yeesinzibwa mu butuufu tewali asinzibwa mu butuufu illa llah okugyako okubeera nga Allah subhanahu wataala yasinzibwa mu bwomu yekka wa anni rasulillah era nze ndi mubaka wa Allah subhanahu wataala fa in atwauka bwe banaabeera nga abantu abo bannyonnyodde ekigambo ekyo ne bakkiriza nti Allah ali omu mu bwomu yekka tewali asinzibwa mu butuufu okugyako Allah subhanahu wataala yekka nange ndi mubaka wa Allah ne bakugondera fa in hum atwauka ila dhalika banaabanga bakugondedde nakugoberera ne bakukkiriza faalimuhum anna allaha aftarada alaihim hamsu salawaati bw'omala okukakasa nti enjigiriza y'abantu eteredde
tugenda mu salatul magharibi bazinye era tugenda kuweranga tupozinga mukao nga tudamu ku adhan bangu mpaka yatuyigiza sala salam. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. La hawla wa la quwwata illa billah. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم رب هذه الدعوة تتم وصلاة القائمة آت محمد على الوسيلة والفضيلة وبعث المقام المحمود الذي وعدته رضيت بالله ربا بالإسلام دينا بمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا توجيناكم على رزا ومسوم غفوغ وليرو nga nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwa kubera nga tubitegeera na ye tuina omulanga gwe tukuba yenna Allah subhanahu wa ta'ala gwaba asobodde oyinza okubanga gwe tusobola kujja mu field n'okwata kamera oba n'ogenda n'osomesa abantu naye osobola okukola da'wa mu mbeera zo zonna Allah zaba akusobodde osobola okubanga gw'oli eyo nga Allah yakuwa sente ng'osobola okuddira abatawuba tuina obwetaavu twagala kamera bagiyita XA11 twagala kamera okubeera nga tusobola okuwongera enkola yaffe eya ddaawa ebeere ng'esobola okulongookako okusingakaawo oba yenna we wabaayo ali eyo ng'ayinza okuba ng'ayinayo laptop 15 ng'asobola okukola ki ng'asobola okutuwa laptop ne tubeera nga tukola ki nga tukolerako ddaawa ebyuma byaffe ne tusobola okubeera nga tu upgradinga kuba tumuntu mulaba tekinologi egyagenda alaga era naawe oba okoze eddaawa obeera okoze sadaka tujjaliyayo obeera weeteekeddeyo ku akawunti yo eyaakhera buli muntu yenna anaabeera ng'asoma ng'aganyulwa n'emisomo gyonna egigenda mu maaso ku ddaawa ku tawuba kutawuba ku channel yaffe ku mukutu gwaffe guno n'abeera ng'aganyulwa olw'okuba watuwadde kamera oba okuba watuwadde laputoopu nga yegwe contribution yo gwe gye wasobodde okukola Allah subhanahu wataala obeera weekoledde obeera weesibidde entanda egendo abantu bameka abatusomako abantu bameka abafollowinga nga gwe Allah gwayisirizaamu okubeera nga gwe gw'okoze ekyo oba osobola kuwaayo miliyoni 10 oba miliyoni 5 oba 3 oba 5 oba 10 gwe kyoyina ky'oba oteekayo ng'oteeke ku nnamba zino Allah z'aba akusobozesezza nga ziri mu mannya ga Waswa Abdurrahman ennamba esooka ya Airtel gye tukuba omulanga ti yenna aba alina ky'asobodde oba kuwaayo 10 oba 15 oba bukadde 3 oba laputoopu yennyini oba kamera ya Canon kyonna tubyaniriza jazakumullahu khaira mutekere kuzina ennamba ziri mmanya ga Abdurrahman Waswa Abdurrahman ennamba esooka ya Airtel ku mobile money oba Airtel money osobola okuteeka kwene ennamba eri 0755635707 yenna atulaba ng'olina contribution yonna gy'osobola okukola mu ddaawa teeka ku mobile money 0755635707 ennamba endala ya MTN 0781 0761 0781 0761 07 tusaba yenna alina obusobozi oba bwatuwa laputoopu
oba watua kamera tusaba Allah subhanahu wa ta'ala na wakudizeo era kubisizemu fi dunia wal akhira tusobola okwanguirwa nga tukola dawa tu upgrading jazakumullahu khaira subhanakallahumma wa bihamdik shada la ilaha illa anta